tukwaniriza kuwesi babiri wawo chitocha fe chisembecha program sabiri katukwasaganya ku nsonga ya emikutu social media insangi zino amawanga ga Africa okuli Uganda gegamu kwaga gateka musoro ku social media president Yoweri Museveni bwaba yogera akiza dante yuko abakola olugambo bayitirivu nnyo nga mu Africa West Africa ya singa following ku Twitter na ku Facebook has a good following nga abantu batira in court signs okuba bakola olugambo well ekintu ekyaletera n'okusaawo omusolo mwaka gwa 2018 over the top wa OTT kakati wuli nga guliko 12% ku internet ne bagiza ku social media miezi gitambulidde ddala okubira ddala enaku z'omwezi zaali 12 oba 13 omwezi gwa January n'okutuusa kati Facebook teriiko olw'ensonga nti yakkiriza nti bakozesa nnyo omukutu ogwo obukyamu gavumenti ezzebe ya mixed reactions n'emikutu egyo ne bawandiikira abagikulira abagitondawo nti bajjeko abantu abamu ekigaana akwata YouTube ne wandikira Google byonna nebigaana okufighting okulwanyi obulimba propaganda okukyusa debate n'ebintu ebirala byonna however yavuddeko waliwo omukulu abadde asinzireyo mu ggwanga erya Turkey ng'ayisaako obubaka obw'enjawulo obumu nga bubola obumu nga buvuma obumu nga tebikwatagana na bulungi yadde nga mbakkiriza obulala bubadde in quotes bubabuusa oba bubawa amawulire ago ennyo ge beetaaga okuwulira okuva mu ggwanga oba okuddaana mu ggwanga Uganda kantandikire uwo mkulu Dean Lubowa Saava omukulu ono minister wa foreign affairs oliyemu yatutegeeza nti omukulu ajja kubeera mu ggwanga ajja kutonyawo saawa mwenda olwoluba lwa mukaaga kyolinbrief lwa lukedde naye omukulu tetumulabako gwe omunoonyerezo inawe wamugwikirizaako eyo era lwakiyogere ku lwange very good ekirala ekibuzo ngenda kikubuuza n'abali baabo balisigala bagamba nti najja nembyogera gavumenti eno erina okuzibu bwa mirundi ebiri obusooka kwe kwetema byetagenda sobola kukola ate ogwokubiri bweraba nti bigenda giswaza neyagala ebiddukemu ekisooka kya byonna yayagala okukola ekikolwa ekitali mu mateeka ekyokwagala okugenda omusajja tetujja kugaana kumwogerako because he's a Ugandan is friend nawe ebirumbuye w'ekikula luggi bwabadde ng'ayogera kuba mbadde mpulira ekigulaluggi ebisigadde biri ebyokubikana bikisijja bigendako si mutuukirivu mu byabadde akola abadde akola ebintu ebiri unprofessional engeri emu endala naye bwe tudda ku sayidi y'ebyamawulire nti bibadde ebimu byetaaga okumala okusengejja olyoka ojja okubyogera bwe nkwotinga okusinziira ku sitatimenti z'abakulu bano ekituufu kiri nti aba gavumenti era oli kyekimu nabo kubamu abadde ku gundi yemu bagende ttaki nga baagala kusena busenyi kumulyawo bulinga kamunye amateeka geeri kiba kiswaza eggwanga liri ne babakwata ne bagamba nti nedda temugenda kutuswaza bwe muba mufulumye muki mu mateeka era bo bennyini ne basaba omusajja bamuteeke ku musango ng'olubakolaganye ne gavumenti eri kubanga n'eyeri erina kyebanja wano waliwo abasajja wano Abdala Ocha Okalani yali musajja mutake wawano wabaddewo Fetula Gulani yatandika amasomero gano gonna aga Tax International oyo kati yadduka mu ggwanga n'agenda abeera mu America naye nga Taki yasaba nako baggala amasomero ago gonna olw'omusajja oyo kakati bwe batuuka ku mawanga gombi gavumenti zombi olina byenkubanja nange olina byonjagaza mpoono nja kuwono oba mpoono nkuwono olwo gavumenti ya Taki batandika okuteekawo enteekateeka egamba nti bamugamba abadde mu ggwanga liri ngaali ku overstay alina visa bound talina passport biki byonna ebyo babirenga babirambika mateeka omufulumya okero lyemu avaayo agamba eggwanga twamufunye tumulina nga bamaze omubasuuza wali mu kusooka yagamba tebamanyi nakuba tebanna bamuteeka mu official kiri ekyokuwamba nga kamunye kiganye bamaloka kasenti kakati babikkiriziganyizaako n'agamba tumulina bw'amala okonfaminga nti era tumuleeta enkya ku lw'omukaaga ekituufu yafuluma kuba okusinziira bino mbyogera okusinziira ku quotations zengenda okugamba nti ku kisaawo ky'ennyonyi wali abantu abafuluma balaga nti bano ne bano bakoze eki bagenze abakyekinga ku itinerary yali eriko abaali basimbula ennyonyi eyo gye bagambe yayingira wano essaawa omwenda ogw'ekiro kwaliko erinnya Fred Kajubi Lumbuye era n'omu kubasajja ekakati yeyita shadow minister wa foreign affairs
Naraba na kwe chile chukuwa kwa nana limba goberera. Eri ne wano kunyinji. Nara ganti omuntu alina erinnya lirina Fred Kajubi Lumbuye. Alabidua konga abodinga. Enyonyi ya Turkish Airways. Eja mu Uganda. Musawe za dako. Ngaba mazo kore chintu chago. Waba hatu uka. Kwa destination yemu. Niba mojako. Na ingira wano. Mnyingira andara. Ya security. Era wetu ogerera. Minister wewe kucha kumachia. Mkwati ngevi gambo bie. Okay. Sigenda ogwange nagumaze. Mm-hmm. Naba gambi ya ja. Chawede. Ebi sigate. Mbuzechi. Security. Zenine vila revi ya kora. That is okay roliemu. Oluwa leo. Enanga. Avude ya kugamba. Inti Lumbuye. Tugenda mugulake misango 15. Omuntu ategera obulungi. Toyinza kulaba yo polisi evayo. Negama tegenda kugulako omusango. Nga atete kulina. Oba tutegera gana. Kuba bulijja abadde yeringa ayogera ebintu bino. Nenga teri agamba mugulako misango. Kakati olwaliro bano bakugamba nti bakoze charges ziri 15. Zibagenda omugulako. Era balinda polisi we bamujikwasiza. Ekitegeza nti akyali na wali. Naye balinzi bamubakwasi. Then oluvanyuma bali okiba mugureke emisango gyabwe jine 15 jibagamba jibalina okusiga obukyayi simanyi bikipikinga bwempulidde abyogera kati ate nasemba yakawairo nga agamba inti temutubuuza wawali na budde kibwe banamutuweramu okwatagana ne ministry the minister okero lyemu kakati ekyo n'okiteekawo kyokka ate waliwo ensobi endala eri mugenda maaso kwa bine bintu tugenda biimirira ku side zombi to be balancing. Your side ya opposition kati ya government chekuwa. Yes. Opposition ni sawa yale. Banafa bali munopo. Bavudeyo ni ba confirming anti ono komunedi wawe. Mhm. Yes. Era no muba komo wa mitiana. Ya duse dali take. Francis Sakyo. Abade ku milimu ya parliament ya take. Ne muwanga chivumbi. Yes. Tugambi. Mhm. Kakati ate bali mukulaga society yawe. Nti echa abantu tetake genda kulwanirira Lumbuye butajja. Wali wano muba komunadero wa parliament waka wempe north. Muhammad Segirini. Araganti na UN ya ingide damu nsonga zino. Lumbuye tabade take nga commissioner obanga diplomat wa Uganda. There is no way UN can just jump into such a matter. Mm-hmm. Tubitunulize bwongo bukulu. Yes. Terina bwe inza kumalaka ingira mu nsonga zino. Ekyo kubiri. Lumbuye. Ne government. Ani abada singo kwa gara muno kujawa. Kakati nupo kunganya sente zogamba bine bintu bigenda swaza abasajja bano abanupo bakunganya sente bona buli ono esawa yale government yegenda swalirawo bano kibali mukola kibali badde bakola abanupo obudde bwo I'm standing as a journalist now sirina side jenyimiriddeko nupo badde banje ekintu kimuti minister mwatu gambe muleto omuntu wano twagale sawa kakati ziwezana munana kubale lulu amande baba deba babanja bubanja tumutwale mu koti twagala mulaba choka bali atemu kabadi yako kuudisa abantu okubabba kose okulaga mbono noka Lumbuye tasobola kujja wano obo tutegera gana kachoko wabano chance obo wabano chance because I don't support to touch Lumbuye okay. Ya denga abadde akola ebintu bye bamuleta facing amateeka yeah, kakati bwogamba nti no mbweno tanatuuka nga atobedde ensonde ezimu ziraga nti mwali oba waba nobuddo okumufuno mukola byebagala gomaze okulaga public nti wano takola ki tali wato seconds kyebaliko kyebali mu mukweka kuba omugano tuuka wali kutisaawe balina ensonga zaabwe muleke batekako pressure ya mubanja mutwala mu kooti kakati ate ababaka abalamba aba parliament bali mu kubuzaabuza abantu basonda sente mbu loya atugambye kuba ndabye lero zake nga alegera loya agambye loya international simanyi human rights loya agambye tamwogera manya that's a lie ekisooka bwe mba mu crediting akakati ebigambo ebigambo bye byayogedde loya atugambye okuntu ali okundaga Lumbuye komuledi waffe ye yasobola omula bako na enzo okumundaga ageta age mitwalo ebiri gyasoose okwogera ejja dollar that is close to 70 million plus kakati ati kwa zemu na aweleza gundi endara ngatira gantibeta agemi tuwa lumusambu muru kumi eja dola okukulabu okulimba okuli yao choya galo okunga mbakare katuchituwa neti nupu ya kutomu sajyo ni gamba wayo baso kudole merewe milioni emituwa lebi eja dola zaka akungo kunganya senti asose wo mmekezi ze bubaba tibagala zaba lala zidi ila mkavuyo kwa senti zino bajia zisonda bamalate beko asibagambe batuganyo mula ba senti zigende
ngane Lumbuye takoze eki tarabiseeko tu chebagalo okugamba Uganda esobola olemererwa okujja Lumbuye omutuusa wano kizibu ku embassy eri wali ngate bayogera nti abadde agenze ku embassy kuba kisoka kya byonna waliwo abantu abaali baagala okujja Lumbuye kuba kati nkubuulira from the sources waliwo abaali baagala okujja Lumbuye yao bamutwale Bungereza naagala omukyala bamuyita Elizabeth Wamala yayagalako okunona Lumbuye ya mutwale yes mumanyi naye naagaanira awo era ne bafuna olutalo lunene nnyo n'atuuka n'okukwata amannyage n'ebimwogerako byonna Lumbuye n'abiteeka ku mpewo mbu abantu bagende balumbe omukyalo we bamukube ekyabatabula teri akola ki intention ya Wamala kakati olwaleero okudda wakati Lumbuye mutufu si mutufu ani amulina teri amulina mupe n'esooka eve muzannyo esobola okuttisa omwana ono oba okubuzisaawo omwana ono oba tutegeragana kubanga eno ensonga bwe bange etuuse ku time eno bweti gavumenti eno kyenjimanyiiko esobola okwo eyonoonye ssente z'omuwi omusolo nnyingi nnyo mu kulwanyisa propaganda atambulirako online mujjukirako wano we yali enoonya TVO n'etuuka n'okugenda ewa Google ne Facebook esabe babalage TVO yani omutufu bw'afaanana waliwo omusajja omulalira bamuyita Titus naye yabalemufuna kakati ono ye babadde bamanyi waali wali okitegeera era baasobodde omufuna ne bakonfaminga n'okonfaminga bwe nsinzira ku bigambo bya minisita okero oliemu tebalina we basobola kweganira nti tebamulina in one minute birekawa national unity platform kubanga ono omuntu gwe tubale tumanyi sijja bbiri mamu nti aze attacking kati perspective ya mawuli okutema atema mawanga okwata kinga kingdoms badda mateka gawa nacho inagensi yonna the international law entale zisinza okuvaako obuzibu za mawanga he has been attacking the Uganda kingdom n'amawanga amalala n'ebintu bya zakola mu mawulire impact kijje kireka oba gye kireetera national platform okwetera ku muntu ngoli ekisooka kya byonna bamaze okwekonfaminga nti byabadde akola abikola ku lwabwe yes bwe bava okubanga nzijukira Bobi Wine yavaayo n'ayogera nga wandika ku mukutu gwe okulaga nti kibinyonyo kwata omuntu waabwe abadde alwanirira eddembe ly'obuntu bikibiki naye ng'ate bw'abadde avuma abantu oba bw'abadde ali mu kwatakinga abantu abamu abadde tavaayo okujja kwogera ekyawo abadde asirika okitegera okugamba nti si waffe oba tiri kyavangayoko mu lwatu kumulaga nti kino ky'okola kikyamu ekituufu kirina kukolebwa bwe kiti awo nuku weesookera okugwira ekyokubiri kwe kubeera nti abasajja bano singa omwana ono anaatuuka n'afiira mu bintu ebitategeerekeka kuba muntu ate buli muntu asobya ayinza okuba byabadde akola amateeka gandi mu feesi nze okitegeera naye singa bukya ku makya mu pingipongo n'ali mu kuzannyibwa tumuyina ate bannamutuuseeyo tagenda kutuuka UN ebiyingiddemu bakozeeyo bifekefeka akawunti awo balaga mbu CNN mbu simanyi European Union yebloki nze ekoze ki kakati njagala nkubuulire ebintu bisatu by'olina okutegeera gavumenti erina kapasite ekola ekintu kyonna kyeyagala nga kiri mu interest zaayo erina ssente zonna ezitalinako accountability bweba eyagala okukola ekintu kyeyagala bwekuba kwagala kubuzaawo Lumbuye esobola omubuzaawo ne tusigala mu kwogera bwogezi bigambo netaddamu kulabikako nga zonna bwe zize zikola it is not only to dictators but even in the so-called democratic countries bino bibaayo gyebiri to everyone who criticizes the government bamutuusaako ebyo nuupu kino yandiwunzika ngaezanye efirimu gyegendo sijja kukyejjamu nti bwenvaano ku mpewo nange I do my citizenry journalism. Na uli omu kati kuba abamu bakita ba vloggers bakozesa visual oba video communicating to people ng'oyita ku mukutu gwa YouTube. Like where is your future? Era totidde maaso bijja. Nayogera mazima. Bwe mba nga nakkiriza omanyi bw'oba ogenda okusoma amawulire. There is what we call we sign a promissory note to the audience. I either stand with naabo abanyigirizibwa oba okubeera compromised bwe mba mmanyi nti kyenkola kyekituufu sirina kyentidde nze njogera mazima gange ekyokubiri waliwo ebintu ebibiri bye tulina okwetegereza coming ya online yenu yagenda n'esanga ebizibu bibiri twalina kye tuyina original journalism ne ba journalist kakati eno media okujja ya entertaininga nnyo abaali ba uneducated bloggers ne bayingira mu mulimu guno kakati mu kuguyingiramu tolina bw'oba controllinga
Echali badde chikolebwa chali badde chintu chimu to sensitize them. Baba we chokola baba bulire bwe bayinga okutambula. Tu kakati ne tugenda tuwesanga nti abasajja bana abakuriyetinga new world order. Baji kola fechi tutategere no mu Africa. Webuze choyagala okungamba Facebook againga mbulango guno bwo koko kubibwa ne WhatsApp na biche. Abasajja bano batunda data w'abantu. Inti buli kyenkolera kuno kuba kulaga nti your information is end to end encrypted. Yes. But they sit ne government says ezetaaga okumanya secrets z'abantu. Ne baba wa sente ne baba guze ebyamebyo. Ye bibaleteddwa okugaggawala ebikubye ba Bill Gates kakati okuva mu mulimu. Kakati bw'ojja otuuka okulaba ffe kye tukolerako olwaleero. Twagala tetwagala. This is the trend now kakati egenda maaso. Ekyetaagisa okukolebwa kiri kimu. Togenda kujjawo Oden empyezi. Wabula government bwebe yagala okubeera nga teri threatened mu kye tukola. Etereze. Okay, ekyetaagisa kyo.